mwebale nyo mwebale dala kwe kumira ku mukutu ogwa Uganda lifestyle amanyanze asika amulishide chibi nyo atira kitalo nyo akabenje akaguddewo kimeruka kyamafuta kikute omuliro era nga omanye enkola y'abantu bano babadde bazeemu era okukungaana basobola okuba nga beesenera ku mafuta ganeeno ate nekyongera okubeera nga kitulika kakkana nga bangi baluguzeemu obulamu bw'oba ng'oliraanye Bombo Road ambulances kyemmanyi badde muziwulira nga ziyitawo era nga ziyitawo kumuukumu nonno kyamukisa mu mbeera bweti obudde bubadde bukyali bwa misana naye singa bubadde bwawo regulo jamu abeera ku olwo oluguudo n'ambyulensi tazitaliza akabenje kaneno kabaddewo saidizi eyo ekigoogwa abatamanyi kigoogwa oyita ku Bombo Road okwo n'otuuka e Matuga ate era ne weeyongera mu maaso wewali kigoogwa enjega eno emabegako awo yaguddeko mu ggwanga era Nigeria eno ne Nigeria naye ekimotoka kyamafuta kyagwa abantu ne basobola okubanga bajja bafune ebyobwereere basena amafuta kale mu kujja okusena amafuta kino kyatulika era yo abasoba mu 10 mwana mu plus basobola okubeera nga bafiira mu njege eno kati na wanene Uganda era mujjukira incidents eyaliwo ku Northern Bypass era still ekimotoka kyagwa kino nno kigenda maso n'okubeera nga kiyiwa amafuta kati aba pikipiki basobola okujja nabo bafune ku byobwereere kati baneeno bajjanga oli n'asena najjuza tanka ate still wamala okujjuza tanka n'agenda maso n'okubeera nga akola ki ng'akuma kati ng'ate petrol ebiseera ebisinga batakwatagana na muliro takwaragana na muliro takwaragana na bugu kati mu mbeera bwetyo abantu bano abambabeera babidduka abambabeera ba naye nga kwegamba kibeera kya bulabe mu mbeera omu obe endala kati kinene ekituuseewo simanyi na kumanya kubanga amafuta ago gasobola okwokya ekyalo kiramba kubanga jjukira petro waba akutta omuliro asooka n'akola ekikka waggulu ate ne gutumbira mu bbanga kati buli waasammuka bw'ati manya nti awo agenda kukumawo omuliro ekibulya bulungi kyo ate amafuta ganeeno n'oba osazeewo kujja gamba nti n'ogazikiriza okuleka bino emotoka bya fire brigade naye bino mbusima mukono mukono oba tokyasobola ekibulya bulungi nnyo so mu mbeera bwetyo ekimotoka kineeno kisobodde okuba nga kikwata omuliro abantu tutegeddeko nti nno waliwo abakafiiriddemu n'abalala bali ku bisago by'amaanyi ne tujja kwongera okubeera nga tuba updatinga ku mawulire gadeero kati naawe ali eyo ng'olinayo mukwano gwo muganda wo osobola omukubirako n'omugamba munange okyaliyo oli mulamu aba akyali mulamu alhamdulillah naye nga kibi nnyo kibi ddala naye n'abantu banaye kati kino kibeere kyakuyiga bwe mulabanga emmotoka egudde nga y'amafuta weeba eya soda osobola okusembera naye ey'amafuta manya nti awo waliwo okufa kuba ekisooka kya byonna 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 ebitambulirawo bibe bisobola okukulyetinga omuliro abantu batambula banywa sigala ekyo mukimanyi ebiseera ebisingawo tewabulawo bantu bafumba tewabulawo bintu n'ebirala kale kati mu njega eyo weeba eguddewo nze ndowooza ma muyina kubeera wala wabeerawo kyona kyona nyona kituukawo tegeeze poliisi esobole okubanga ejja etaakirize embeera ebeeriwo naye buli woyagala ebyamangu ate naye munnange bejja beera nga bikutuusa ewabi mwegendereze mwegendereze zisigawa mu reshiti.